Political updates. They knew. Is there somebody who escaped within that time? Senior man, was there a meeting up the top of the building? Because when you see these patrol vehicles, once you see driver in the patrol vehicle, it means they are moving. Were they moving to a mission? I analyze CPS. Serial suicide bombers are scarce. So you must die for serious mission. What happened to the prisoners? Baba Sumulu Deva Fulumi. What happened to the prisoners inside? Because when they had the brass, there would be obviously there must have been a stampede inside. Were they left there with the casualties, or somebody opened for them? Are they still there? Where they were? You bring somebody from Scotland Yard. Uganda cannot be safe. No, okuja konga ka story ke bawandise ngaba. Nti Kony was not attacking churches, Catholic churches. Kony was not attacking Catholic churches. But era fe family ya fetefira mu bintu twalina omwana mu seminari yali akomyewo kukima school fees atenga tetuli baavu Kony nalumba seminari yes natwala abaana 10,000 tebaddanga mu kulabika 400 seminarians aba seminari entone enkulu emanda zamujjayo omwana wa me I know why Kony started the killing, why Kony decided to attack institutions. Ne president nakimubulira nga bantwala ne mubulya ntiwo ayina okukitegeera makakaseera noyo ekyo kokolera abala bakayigireko ne family yake ekayigireko yo here kokute mukali kagala kubeera ka minister netojja kusosola yurupe oli program mukulembeze w'ekyane Tamale Mirundi mutabani wa Mole no meeting gye mutuulamu bali aba ne Yohana. This meeting you are sitting in, consider contributing money to pay me. Nene bomuna kakati bakayalinze a team from Germany zonna zize kunonyereza ku aba organize abagenda kubanga bali mulimu bahayalinze a team from Germany, a team from Britain, waliwo ne Nordic country. Bweje babikola. Why didn't you raise that team for Amulani? Pakistan when and the Pakistan was convicted on my tapes. If this Pakistan was convicted, the tapes you did. Yo miso ebiina byonna era ebigoberera kugamba nti mi sirirede kubakolaki kubalumiriza mu kooti ndebajja lyo mwengeri gwe ne mwenge mwankubira business yamwe ne munkubira obwa president byonna mbimaze ate gwa ino oluwulu nabagamba nti abadde bagenda okukira Sheikh Museveni bali aba abadde bakirwaliramu bali aba 2.5 Bobi Wine half kakati babadde ngone yewo kasa yireka bajoka abantu bakolate nera mwabitamale binetolera kuno musango bigera kwetolera okumbaawo kuno musango gwayina basanze omwana ayagala okusikira Sheikh ngali embize wandegeya je mwagenze ku Sunday babagambye iki for you were lucky as I languish in poverty, imposed poverty mwe mwagenze ku Sunday baba subizo bafunya sent baba gambi professor bagendere wa president yabawe sente mu babawolesi yabawa sente n'abawa kalugiri tebetukira wa president nina kwavuwala abajemba fuka tebachetukira wa president ndimujja kunja vuwala ngenda kuba masuti malala masuti malala ne benzi mwami Tamale Mirundi joke oyogede ku bantu ababiri n'ekito joke bajoge sabana baba namwe ababakoledde nebo nabo you cannot bend bona bayogerako bava wamu kye kisingo ku
We wanted to deny him access to money so that he comes him bending. Dr. Mukumuza. What did you tell Dr. Mukumuza? What did you discuss with Dr. Mukumuza? Dr. Mukumuza told you, and you see, we can't. Now we are crying over spilled milk. Yes. Continue your arrogance. You continue with your that one day I will kneel before you. I can only kneel when I'm making it up. Nobody else. Man will take for me. Man will take for me. Obonzita neto ja kufukamiza mano toja kunja kuwaza ambibita mano wadi mtu mwavu wase inkamu yeyo nati ajenga temujja kunda bako ate mulinda bako nkoza application ya mulimo staki kazi ya serikali staki kazi gweta akakola bitu yabagama tebapa mafute mutu kanajizisa sitambulia muzange buli chana kola cho necho ujozi bwe nja kumubamba teke kutaka nja kumubamba teke kutaka nja kumubamba program tezabale okujako izagana tezikyava kutaba mukubi mwami tamani birungi tuna tuse ku nsonga y'okunoonyereza ko okusizanga bukyenda bye onkoze bulungi nnyo naye njagala kubuza ekintu kimu olowooza Munnayuganda atuse ku level y'okubeera indoctrinated okuleka nti asobola okwefula n'empulumira mwoyo oba tutwale tusi Bannayuganda even if Ugandans don't did the Pakistanis develop their nuclear wound development because of the scientists who did it? Is it a Pakistani? I've told you when the Soviet Union collapsed, what happened? These scientists moved to other areas. That's why even the smaller countries have nuclear science. And the benchmark that whoever detonates a nuclear device becomes a member of the Security Council ya vow. Kati Kenya member ya Security Council egera kutula kosimanya okitoba nani. So wabuli omukati abiyina. Scientists abasinga bali isolated. Kati yegamba nti we are suffering an influx of hardcore people that have been in Sudan after the collapse of Bashir. The new government in Sudan, which wants to improve the relationship with the West, has no job for these hardcores. And where can they go? Anywhere. By innocent nyingi. Chembangu ganti zero on what happened. What happened at the CPS. Why were all of these people at that place? Was they meeting kubabo laba abana? Yes. Were they going for a mission? Kuni about this mission Kambabuli. Koni. Okubera abanje bweru batyo kiki. Afene mwozi yali agenda kwata Koni. Let me tell you. Yali agenda mukwata. But somebody had been tipped nti yagenda kula mission here. Kasaba mubuli anti ya muhozi. They tipped Koni. Mbabulira. No credit for this young man. Yes, sent see agendo ziria. Naye singa na fetu ine emitima ngeyo. Fetu ya mulabo. Na tukana twale 5 billion yazinzia kwana. If this man wanted the money would go to New Vision go genda you. Miamu above New Vision. That a general can come with paratonic commander. Ndizi. Ngandi minister wa general duties. Gundi. Kalolo kulutu. Nengena nemfuka. Advisor of president on paso public relations paso katundu butundu bwekati paso mugamba nze Museveni musaba byuma bikuba mawuli gange kola bintu bya size nakula yako katono nnyo kagera musajja nganze wakati paso ngonteka ku board ngobera ku paso minister je nabakoba kubandi kusimenye yo sisinze nyimirirenga nyerishira nabakoba nita kagende gwangi okubensa aswaji nita undaka wange kwebaka ndaka wange kwebaka nete sibanenya itizana bobination wanganze for me nina following nekola ebintu byange kati ngenda kuziika gundi jajjange wakoja matovu koja matovu ngenda kuziika era nebademba kanti abengabi erinnya matovu tebalimanye nenna matovu gaganja nnyo amatovu wawa ngenkuba etonya ki mu matovu why did Baganda pick interest in matovu omuntu nga yagudde eddalu bocha amatovu ago ne bakakolamu evu ne bamusala mu mutwe ne bagenda nga bakateekamu eddalu ekyokubiri awo kitovu era waliwo ekiti ekitovu gy'eddwaliro
that's why mungabi matovu namatovu era n'omusajja ne bwaba mukambwe ennyo namatovu amugjayo eddalu amatovu ge gawenye eddalu kasabo kyamatovu abamu tebakimanyi batuma butumi manya bakimanyiza kitegeera bulungi nnyo gatugenda kumaliza waliwo omukyasinjagala okubabuulira nti mukitegeere nti omwana lwakeera ku ssomero n'atandika okusoma nasale abataliddamu kwebaka ensi yonna kati twatandika communism tuzze ku islamic fundamentalism kati tuzze ku terrorism tuginenyeza ggwanga. I cannot blame Museveni, I cannot blame security. Who is to blame? Amayembe okategeera omuntu agandi bakusindikidde amayembe googalaba. Even the Americans, they can even infiltrate ne bakuwatwa warning kuba bakola nabo naye tebayinza kugamba particular place. njagala mulabi wange omumpe don't blame government. What we should do is to equip nga bwe nabagamba timwe oxygen yabagwako bugwe bino byanakona vero gondi zabagwako bugwe kati tutegeere nti once ambabuli abayekero babagenda okuwamba government nga bapaluguleshinga tebabeera buluto. Did you see NRA brutalizing people? When he did it, Nasaraka and Nabasibama had no chance of winning. Once a terrorist group or a guerrilla group is cornered, it becomes violent. So you should be nga whatever. Suicide bombers are not many. Bomb area endala yabadoba nakasero yeti bagiresewo zinembwa kakati n'abayole bisesero mu Kampala. They have to use the tractors. Sikuyika ku buli kintu. Over tractors. You must have sniffer dogs everywhere. Rwanda depends. The Rwandese police is good backbone. Of intelligence. The most respected department in Rwanda is the dogs department. Kakati mu Uganda muyineekezebu. Okujja konge emmere yetta. Naye omusajja embwa sergeant ejja kilo 10 ng'abaana be tebajja kulwana n'embwa. Na ate ffe ng'abakude my experience. Nawagamba president educated me at the university. The president gave me exposure. Olunaku lumu nali ne bannange kubanga president yakola obudde ne bukya. Kati France nga tulina France gye tulaga obudde buyise essaawa 6 nenga balwawo okuggalawo. Chicken ebisambi biri bwe biti binene muduka payaga afiira ku kinene kati bwe tuddayo etwaga chicken ndi ate chicken eriwa twasanga muli avuddemu chicken eriwa tie those are snail size si chicken bisambi byaki ebyo bisambi bya makofu bagageza tutunda nkoko twagitunda the one we formed here deceived him nengera mubanda abalala mwenze mbero obuzavana nga baguze enyama ebawoomera okamala obukamazi ngenda okukeberako ku kapande nga dogo mbi nga yambwa kakati mmwe ekizibu kyemuyina omupoliisi atayina kyalya ddala naawe embwa emmere anagiwa ennyama wano baatuwa embwa sinifa dog entebe paundi za bungereza emitwalo 3 mu eki bagita the dog was killed at entebe international. Lwaki ejekete bano eremese ebintu byabo okuyitawo eremese bano embwa abangereza batutonera embwa. Kakati abaganda bakugamba toyina kyolyanga ogula embwa jo lwali lwa 6 kabangaliza polisi 3 nezinzingako nembaga gentlemen you want to arrest me, how can we arrest you? You are a hero. These people, our bosses went to parliament, but they did not tell the parliament what we need. We don't need the tents. What do you need? In Naguru, there's no water, there's no power. No water, no power, rationing.
bagajjako amasanyalaze bagajjako abasajja bano essese batwalayo sola panels ez'amaanyi ezisobola n'okuvaamu akakolola. Why don't you invest in solar? Balekizemuzeka ku president olwabesese pano bazipayo asabazimuleko ate kati Museveni yabisanga walala eseseka yabisanga waliwo president wagenda naye munoza ne Uganda ne bamugamba ente ezo zewatuwa ezo twagala otwongera endala ente zatwala omulaala emisinde Museveni alina akasajja agabbi abaana bano nkubajja mbakubyemu emyaka katuyingire mu gwensobi eddogo likola nnyo mugwensobi njagala omulabi njagala omulabi waffe omuwe repercussion za kino ekyabaddewo economically and politically. Anti kyegamba kakati bagaye nti n'entebe traffic has eased nebya covid babisazizaamu. That's what you should understand. So repercussion is so tulina okukitegeera nti we have to lose our liberties. Abamerika bali mu liberties nga buli gwe baleeta balamuzi babata. Twagendanga mu Amerika aliwo omusajja wano minisita ali munene ng'olubuto bwe yajjamu omusibye empale yagwa ate nga tali mwanda we ng'oyigira ennyonyi n'ebitiko by'abakazi nga tebabikkirizamu naki ennyonyi zaagwa. Terrorism ne covid tewali repercussion bagitubuulira kakati repercussions kubeera careful nti ffe olaba nze nali mu nseko eyo baddira landmine ne bagiteeka mu embwa enfu era ekisajja ky'obote ganaga gyasika obote agalyanirule kyajja n'ekimotoka kyakyo era nekirinya embwa ba nekiwanika. Kakati wano abateeka akaveera awo pupu muteeka mu kaveera kakati bateeka mu asasiro mu buveera bwekyo buveera n'olaba oguveera ogunene nga bagutadde mu pothole ng'abantu bayitawo buyiseriabuuza onaakola ati wa bodaboda akola ati what about the trailer which cannot maneuver will be hit. Ekitegeeza we must be extra kubanga abayekera bano baterrorist tebakusabye kyebaagala and they are watching me tebakusabye kyebaagala abaganda baga nti omuzimu ogunatta tegwogera bagunyokeza ebyoya byenkoko gutuka n'abatamiivu amanyo temunywanganga mutamidde kiro bw'ofa ekiro ng'otamidde omuzimu buli kaseera baguyita gujja gutamidde tegwogera. Omutamiivu omuntu nga yafudde atamidde omuzimu gujja n'omwenge gwagwo kakati terrorist agenda kubulya solution. So repercussion ku economic and we must move cautiously. Banyumiziza nze sibiraba nti Lwomusana yavumye president ne Muwanga n'avuma president nabana ababo pano njitegeera. Why do I go to face Lwomusana mulika yogere yekka gundi kasinje baani select your people nti Lwomusana is a bitter man like me. Lwomusana bamuguluminga najja mu CA president namwagala nnyo ava mu bagundi mu banaku yavuga gali okuwangula akaluka CA buli gye bamuwadde yonna tasobolayo obwongo bwe bwali switched ku byaki ku byawaggulu nga muto nti kyovala bambabuulira nti kati Mabike gwe Mabike ogende mu parliament bano abaana be boonoona youth representatives. What will you do if you fail to get a constituency? What will you do? Kubanga omanyidde ekikulukulu yali muto kandi kwebawananga ennyoko musimanyi simeka tipero obwo bweyunooneka. Politics should be for landing nti kati mpummula. What else will you do? Honorable, once honorable is honorable. No. Gundi Sebagala oyo ye mugezi had his school. He remained in the media.
nakalema yampandika kakati ate nakalema yakaza akabadde akatakola yina ekisirani nga kyabeesi yabaddanga yabadde awandise mu mawulire nti bantwala mu kooti bakola ki why do you fear court mbu Museveni ayanukulenga mu Sendero they try different for you are being taken to court let the court pronounce themselves abadde agala nti nakalema naye nakalema tuli decorate eggwanga Uganda libadde litaddaamaanyi ne wadecoratinga nakalema enkyankiganda eyo decoration nfu waliwo abatasaana kufuna tejakola naye ekyamusenero nkikkiriza nti musenero bamukubye tebalina magezi first of all oyo omusajja yamukubye even the language vampires two he was once in that ministry and failed that man yabadde awogana was in the ministry alese mu bbaawe ani atalese bbaawe ani yes ani atalese baana be tukita inoculation theory mwana tata nange mwakitandika walete yajja lukyamusira yaleeta mwana we ani atalese mwana we ekitegeeza nepotism mu Uganda tekolamu ate negundi bamugamba Kennedy bamugamba nti lwaki olonze muganda wo Kennedy ku bwatonejero bwa America. That's nepotism. Kennedy defined nepotism. Nepotism is the appointment of somebody who is unfit, who does not qualify to manage that job. Why didn't you complain when Saleh was commanding the mobile brigade? Why didn't you complain when he was left honeymoon nagenda nasoma mukazi we yamuleka wanonga mugole? Yes. Bana bange baberewo ani akole wava muno. You can even say these are private companies. Ne buli omu yenna ne tata ina mu abalinzi babiri mu company naye yabawo ba Hyundai era be bamu mwami tamale mu bigambo bisatu ebyo oba nakabiri waleetani manya nabanja aleetani ani ekyokubiri. What do we explain to this? Butwa, the poisoning of people in the government. I was poisoned 5 times. Singa sinywa bisiriza 5 times. Akati omuntu ajjana namuwa chai nga wuwe na kubanga olwokubabala okubuli bantu bakola straight gun. Kati fe mu Baganda omukazi wafumbirwa ajjana akana kamwanyina nanamwasize enku mu bufumbo bwa family bali banakwasirezaawo. Abanolana bakosa nnyo obutwa balira wamu to safeguard against poison. Every society, once you look, you must have a strategy. Abagisu generation yasali bwakamba tekole bwako tekole jinnayo kibi Abaganda omukago mwanyi ne bazikusaideko omusayi ne basalako buli omu n'amere ya munne. Violation of the mukago olubuto lwabika. For us who make research, why is nepotism high in Uganda? Nti nono gwe bawadde obwakifu whip yalese mwana we ne nabanja mwana we. It is a scare. It is the poison scare. People believe abantu betaaga basigale nga bakyali balamu. Ye nga tumaliriza kyasinze okunewunyisa ye mbaka president mukulu Hud Hussein okugamba nti taxi zonna zive ziri zigende mu Usafi n'abantu abatembeyo nabo ku nguudo badde mu Usafi. Nengamba kati bakyakikolerero era nembuuza obuyinza bujje Usafi tumwebaza yagigula sente meka bilioni 18 nga bamaze okwokya akatale kali akapaka yadi odi otya motoka zaffe tuzitwale mu biti mukajjewo fasili mu that gundi ebiti mbijjemu ebiti bibeere n'amafuta no yoyo diso yali yaguze kumpira kwa motoka abo ne Museveni yabajje mbwa zirekera okutikira ku makubo nate paka bati bagigulanga kamusiteka mu paka ebyo byonna bujinga kugamba nti twayavuwadde no makapa mata enywa ka sente mmeka traffic ya Uganda kankubolire traffic ya Uganda ng'omusajja yateze mu traffic ya Uganda what do you do nabo bagezi nabagamba nti omusiramu tasobola kubba bomu wande bayavuwadde ko makapa mata enywa genkana ayona tusiwo mu Kampala alinga omusajja yavuwadde na makapa mata nti ebiri ku luguudo walabye waawo we balumbye CPS walabye waliwo stage ya bad ngalabi temuli yadde ekyo kyonna byakuyiga kwegamba omukulu tamala emirundi olunaku lwalira tubuulidde ng'onookola okunoonyereza okutuufu sooka omala okutegeera activities ezabadde awo ku lunaku lwajjo ku CPS wabaddewo biki
budde babadde ba parade wabaddewo meeting kiki kyabaddewo ekiyinza okuba kasolo kituyamba okulabikanga ebintu byekola byokka abo batira bwerere tewali muntu asobola kuyingiza kisawo ng'akitadde wano mu Kampala kati balayandu emikuku mugirekeeka banange emikuku mugirekeeka abantu batidde ekyali asobola kutambuza kisawo ebijaketi mubirekeeka abantu bagenda bakuba tabani wange bamugambye munda ku university tadda n'ensawo ate nga ekizibu kyabwe bali bagambye teri kuyingiza wano ensawo yonna nze abantu bano abaana atambula n'ebitabo mu ngalo bw'oba toyina mmotoka batoyina mmotoka leka kuddira muwalawo eyagenza okubuko nti ajje n'enkota y'ettooke n'enkoko mmotoka zibayitako mmotoka tezikyalina buutu enkoko tekyali y'amaanyi senga leka kwewola mukeeka ku kyalo ojja okulabirize mukoddomiwo omukeeka wagwewozeeko bagusubira mukoddomiwo omukaga agenda kugula emitwalo 10 omusanga talinaawo ne sukaali gwenywedde beewoze mwewole emikeeka temuleeta ennyanya temuzigula mu kkubo jangu nga bwoze obadde bulabi bulungi nnyo twatandikidde abagenda emaka okumalayo omwezi omulamba bagenda nakkabada namuleke mutambule nga fereeya halo naye atambula n'ekisawo mu Kampala ne bamulaba nga obadde bulabi bulungi nnyo olunaku lwaleero omukulu omukunavu Tamale Mirundi atusomesezza era n'atubuulira ekikulu kya byonna pulogulaamu yaffe n'omukulembeze w'enkya tufuna ebyafaayo ne bitusembeza wano we tuli ne biba nga bisobola okutulaga ekigenda mu maaso Conaville naye tumweyambise nnyo kubanga mu ngeri y'okutasobola kufa bujja wano atubeera bwere buli wajja wano kumpi atuwa Conaville tweyanza nnyo tweyanzeege pulogulaamu eno tebalwanirira bubaka bwa palamenti kansala naye mu kansala yabadde ateekamu sente ze nnyingi Ben Gulu mayinze nayagala nnyo Ben Gulu ye teyalokoka nga bagenda kumuziika bamuziika mu buwangwa bwe eriyo maani yalina principle naye amala okubuza abantu naye omwana wa Ben Gulu ne Gulu yabawangudde mu kkooti naye chairman w'electoral commission aganye omulangiriramu kansala nagulumbye electoral commission nambuuza why are they fighting you Shibba bagala bapi wewe obadde bulayi bulungi